Obadde okimanyi nti empisa tezikuma mu kkubo lyokka naye ne mu kisenge walina okubaayo empisa ezaayo. Muli muti abawala bange wamu ne batabani bange bampita Kojja Allan Omumanyi era nga nkomyewo n'empisa z'omu kisenge. Ng'omusajja bw'otambula mu kkubo ng'ogenda obuuza ku bantu, ng'omusajja bw'otambula mu kkubo ng'oli mwetoowaze eri abantu, ne mu kisenge kyo olina okuba n'empisa ez'omu kisenge. Kye kimu naawe omukyala. Njagala gwe omusajja mpuliriza otegeere, oyinza kweyisa otya mu kisenge kyo? Mpisa ki z'olina okuba nazo mu kisenge era biki ebikola empisa z'omu kisenge? Naawe omukyala mpuliriza, kino kikwatako. Gwe omupyanga wakanneegattako wansaawo, waliwo ekigambo subscribe ky'onyigako, awo nno ojja kuba oneeyunzeko mu butongole, ate era ojja kubalaze nti osiima empereza ya Kojja Allan Omumanyi. Kati nno zino z'empisa z'omu kisenge. Ekisookera ddala, omusajja olina okuyiga okwaniriza omukyala mu kisenge. Olina okuyiga okwaniriza nnabunnya mu kisenge. Olina okuyiga okwaniriza emmana ng'ogenda okugiyingira. Naawe omwana ow'obuwala olina okuyiga okwaniriza omusajja mu kisenge. Osobola okukozesa ebigambo ng'asanyusa okulaba mukwano, kino obwedda kye nnindiridde, obwedda nnindiridde kawoomera yange, n'omulaga nti ddala ky'ogendako okyetaaga era ky'ogendako kikusanyusa. Ezo ziba mpisa za mu kisenge, munno olina okumwaniriza. Tolina ky'ogenda kuvaako, bw'obanga gwe bosi ku mulimu ogenda sigala nga gwe bosi ku mulimu, togenda kuvaako obusajja bwo, togenda kuvaako obugagga bwo, ogenda sigala nga bw'obadde. N'olwekyo muyige okwaniriza nnabunnya. Nnabunnya gyanirize omukyala agikuwe nga musanyufu, olabike nti onyumirwa. Ekyokubiri, waliwo empisa ey'okwebaza nga mumaze okwegatta. Abakyala bakola bingi nnyo okulabika nti bakuuma obukyala bwabwe nga buli ku mutindo. Abasajja abamu mweyo temubeerayo era tomanyi mukyala biki by'akola kulabika nti akwekuumira. Abakyala beefunza, abakyala beerunga, abakyala basika abalongo, abakyala beetereeza, beewuumya. Bakola bingi nnyo okulabika nti batereeza obukyala ogenda okubuyingira ng'onyumirwa. N'olwekyo gwenga omusajja, fuba okulabika nti weemanyiiza empisa ey'okwebaza ng'omaze okwegatta ku mukyala wo oba ng'omaze okuzina omukyala wo. Omukyala mugambe naye anziza mukwano, weebale kumpa kawoomera yange, nsanyuse, weebale kumpoomera, buli lukya oyongera kumpoomera. Mukwano gw'asinga abakyala bonna, omukyala omulage nti ddala ky'olya kikuwoomera era kikusanyusa. Ekyokusatu, muyige okunyumyanga ne bakyala bammwe mu kaddaaka ekisenge. Tozina mukyala ng'osirise, nyumyako naye. Bw'oba ng'omaze raawundi esooka, tuulako naye munyumye. Ye mukyala kazannyo kalabye otya? Leero ng'onkolidde, leero ng'obadde musufu, nkyuseemu ki mu kaluutu akookubiri? Nkole ki ekirala ky'oyagala? Onyumyako n'omukyala, ezo ziba mpisa za mu kisenge. Tomala n'otula butuuza eriggulu okuba omaze osanyuse omukyala n'omuleka awo, nyumyako naye, otegeere biki byayagala ebirala, olabike nti teweekubira side anyumirwe ng'ate naawe onyumirwa. Ekyokuna, fuba okulabika nti olomansinga nnyo omukyala ono. Ezo ziba mpisa. Tova eri n'oyingira buyingizi ng'ayingira ttooyi, olaba ne ttooyi bagikonkona. Tova eri n'oyingira buyingizi ng'ayingira ekintuntu ekidandali. Omukyala mukwatidde bulungi, mulomansinge bulungi, weweeta amabeere, weweeta ennywanto, weweeta mu bulago, weweeta mu mutwe, weweeta ebisambi, weweeta ekkundi, weweeta bulungi wansi, omusino gukwatiridde bulungi, enfulizi weweete bulungi, konkona, olyoka oyingire. Ezo ziba mpisa za mu kisenge. Naye bw'ova eri n'omala gamusoga busozi ngalo, n'omala gamuyingira buyingizi, ekyo si kirungi, oba tolaze nti oli musajja wa mpisa, oba tolaze nti wayitako wa Kojja Allan Omumanyi. N'olwekyo weemanyize nnyo ku lomansinga omukyala wo. Buno omulomansinga ajja kubeera musanyufu, ate era ojja kuba omulaze nti oli musajja wa mpisa, ebintu by'obikwata mu ngeri esaanidde. Ekyokutaano, abasajja mwemanyize okusikina. Buli lw'osikinira omukyala obeera ofuuse musajja wa njawulo. Abasajja bangi tebasikina, naye gwe asikinye oba otaddewo enjawulo nnene nnyo ng'oli ku mukyala wo. Ate era abasajja abangi olw'okuba nti tebasikina, gwe kasita osikina, kitegeeza nti gwe obunafu bw'abalala bonna, ate gwe obeera obufudde amaanyi go.
oba ofuuse omusajja ow'enjawulo oba otaddewo amaanyi ag'enjawulo mu nsonga z'ekisenge. Nolwekyo omusajja asikina abeera wa njawulo. Era n'omukyala ng'osikina tolina ky'ogenda kuvaako. Sindamukko, beerawo nawe otiggyemukko, omulage nti ddala mu butuufu kyakuwa kikolera. Empisa ey'omukaaga gye njagala ggwe omwana ow'obulenzi ogyemanyiize. Weemanyiize nnyo okwogerezeganya n'omukyala wo nga muli mu kisenge kyammwe. Bwe ngamba okwogerezeganya, ngamba ebintu nga okuteesa nga mulinawo embeera ebatabudde, tugeze munyiizeemukko ng'abaagalana, yita mukyala wo, mulereeku, tulina ky'ojja kuvaako, tujja vaako obusajja bwo, tujja kuvaako bwa bbosi bwo ku mulimu, leero omukyala wo, mwogereemukko, muteekewo enjogerezeganya ey'enjawulo. Kati mukwano tukoze tutya? Nakunyiiza naye nsaba kunsonyiwa. Kugamba mwogere ng'abantu kijja bayambako kulabika nti mutambuza ekisenge kyammwe nga ky'amaanyi. Omusajja buli lw'ova mu ddiiro n'odda mu kisenge, ekisenge kitwale nti kifo kya njawulo nnyo. Eyo gy'owumbirawumbira mukyalawo n'omuzza mu line, gy'owumbirawumbira mukyalawo n'omutereeza nga bw'omwagala, gy'owumbirawumbira gw'omukyala, eyo gy'owumbirawumbira omwami wo n'omuteeka mu layini gy'omwagalamu. N'olwekyo ekisenge kirina okuba nga kifo kya njawulo nnyo eri abaagalana. Empisa gye njagala okukubuulirako ggwe omwana ow'obulenzi, empisa ey'omusanvu. Fuba okulaba nga obudaabuda mukyala wo ng'atuuse ku ntikko. Nga nawo omusajja bw'omala n'owulira ng'okooye n'omukyala bw'amala asobola okufunamu embeera eyo. Omukyala bw'aba ng'atuuse ku ntikko, tolina ky'ogenda kuvaako singa okwata enkumbi yammwe ey'omu kisenge n'osiimula omukyala wo mu bitundu bye eby'ekyama, n'omusangulako bulungi nnyo amazzi agayiiseeko, n'omukiliininga bulungi, n'omubudaabuda bw'aba nga baddeyo ebikudde, n'ofuna akasuuka kammwe n'omubikako bulungi. Kwegamba n'omubudaabuda mukadde ako ng'atuuse ku ntikko, ojja kubolaze nti oli musajja wa njawulo era ojja kubolaze nti oli musajja wa mpisa mukadde ak'ekisenge. Empisa ey'omunaala gye njagala ggwe omusajja weemanyiize. Weemanyiize nnyo oba fuba okulaba nga weegendereza nnyo enkozesa gy'okozesaamu ebifo by'omukyala ebiri delicate. Waliwo ebifo nga omusino, waliwo ebifo nga ennywanto, waliwo ebifo nga enfuli. Ebifo ebyo bikwate bulungi. Tovei n'odda ku bbeere ya mukyala n'olisikambula n'olinyogootola nyogootola ng'ayoza engoye. Ebbeere liweeweete bulungi, weeweeta bulungi ennywanto, wansi enfuli tomala gayingira, zikwate bulungi emu ku emu, zizanyise zanyise, zeeyanjuluze bulungi, ziggulewo oyingire. Ebifo ebyo bikwate bulungi, omukyala omulage nti ddala oli mwami wa mpisa, ebintu ebyo bikwata n'obwegendereza. Omukyala anyumirwe ate naawe onyumirwe. Empisa endala, weemanyiize nnyo ebirabo. Omukyala bw'aba ng'akusanyusa nga buli kyakolera kyekyo, omugulire akalabo olw'olumu kamuwe, tolina ky'ojja kuvaako. Osobola omugulirayo akateeteeyi, osobola omugulirayo akagatto, osobola omusibisa ku nviiri, omukolere ku kintu eky'enjawulo. Olw'oba abasajja nga ggwe bukyanga obwasa omukazi, tomugulirangayo wadde ka bulawuzi, naye ng'ate mukyala wo wa maka akuzaalidde abaana bana, akuzaalidde abaana babiri, omwana kaabeera omu. Omukyala aba akukodde kintu kya njawulo mu bulamu bwo, akuwadde omwana. Abasinga agenda kubeera naawe akulyeko ssente aleme kuwa wadde ddole. N'olwekyo omukyala weemanyiize okumuwa ku birabo, ojja kulaga nti oli musajja wa mpisa nnyo, mulaavu yo. Ekisembayo, obuvunaanyizibwa. Omusajja twala obuvunaanyizibwa. Buli lw'owaasa omukyala, olina twala obuvunaanyizibwa ewaka. Olina okugula emmere, bw'oba mupangisa sasula ennyumba n'ebisigadde. Olage nti oli musajja wa njawulo era oli musajja yakuzibwa, oli musajja ow'empisa. N'ekisembayo ddala, mwe abatawaanyizibwa ebizibu byonna, eddagala lyonna mbeera nalyo teweetuulako. Abakyala, waliwo mu abakyala abeerimba nti nze nasika abalongo baagaana, abange baakona, ani yakugamba? Naawe omwana ow'obulenzi awoza ntambudde, eddagala limbuze, jjangu tutereeze ensonga. Ggwe omukyala, eddagala ly'amazzi weeriri, erisika abalongo weeriri, bw'oba oyagala ssenga akusika, bassenga mba nabo abakugu n'akusika n'oba nga obeera bulungi. Naawe omwana ow'obulenzi, eddagala ly'amaanyi weeriri, nnaku nnyangu olina enjawulo, wiiki bbiri oba oli bulungi. Jangu twetereeze, jangu tutereeze ekisenge. Ennamba yange 0753-590798. Nkubiraako oba jangu ku WhatsApp yange twogere, ojja kulabika nti oyambibwa. Ojja kufuna eddagala eddungi, otereeze omubiri gwo,
otereze amakago. Tuina bugenda kwegalia mu nsi eno nga amakago tegateredde ku nsonga za kisenge ngamba ensonga ez'okwezina. Nolwekyo obanga olinamu obunafu bwonna olina sigala ng'ogezaako paka lw'oyambibwa osobole okufuna ekintu ekituufu kubanga eddagala lyonna mbeera nalyo teweetuulako gw'omukyala. Nkoye okuli ekigambo nze abalongo abange baakona abalongo tebakona kasita obanye eddagala ettuufu kasita obanye eddagala eddungi kasita obanye obumalirivu enfuli ozisika ne zivaayo bulungi nnyo ne zikweyagaza ate tebaliiko myaka buli myaka gyonna gy'olimu osobola osika abalongo bo ne babeera bulungi. Ate mu abakyala nabagamba nti muli mu mbeera ya kuvuganya olina omusajja wo mumuliko abakazi bataano mu mbeera y'okuvuganya ogenda okubeera otya ng'olina ku by'otalina tolina mazzi wenna oli mugazi tolina nfuli onaabeerawo otya mu mbeera eyo n'olwekyo weddaabirize olabike nti obeera bulungi. Njakudda n'ensonga endala nnyingi nnyo bampita Kojja Allan Omumanyi.